Tukola buli kalungi nekakuwa nfuke balo. Gwe nno nno weeyimbyeyimbye kikulamye okugenda okukola oli wano okola gwa kweyimbyayimbya okumpogganira Kati obuwogganyi. oyagala kunkuba fulampeni. Kati nno gwe mpaamu omwaka ogu. Omwaka gumu. Omwaka gumu. Enda beera sita nga Eddy Kenzo. Aha, Kenzo. Mbolo nawe woyimba wenna okola gwa kulembegera bulembegezi. Kikulemye genda kukola oli wano okola gwa keera Ate bwe nzifuna tonsaba. Nga nkusaba ki? Ssente ki gwe z'olina? Kola gwa keera ku makya kumpogganira mb'oyimba nnyini. Ale oyagala nkuyimbire ka luzungu? Tonyimbira bireke. Tonyimbira bireke. Badde mmanyi ngenda yimba ompeeyo akawogo. At least mugabira abatalina. Ate sinfunirayo wadde. Kale ojja kumpa obwo obugwa mu ttaka obwo bw'ozzaamu. Kale kano kampe. Ako kamu. Kano akagudde wansi. Gwe kiki? Kati Kiki ekikuliisa bimwogo ebigudde wansi? Kiki? Suula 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 oli mu kulya ebikyafu. Nsanyusa okulaba sooka ompe ku Nze tompa bihaga byo ng'oli mu kulya ebintu bya wansi Tom nze naawe onsobera. Olaba olaba kyokka kati luli eryo nno najja okunoonya sirina ngamba mbuno wagenda mu kyalo. Ani nga nage Sylvia. Nze sigendangako mu kyalo senga yali antume jaswa kuba gye yali antume Kale siri mwana gwe nkunyigidde Sylvia lwaki olimba Ate nga banno? nimba ati senga si ye yabimugamba naawe. Lwaki oneekalizaamu? Nagaana nze okuneekalizaamu tomanyiira. Ate nze kunyigidde wobeera wankweka keeti. Nange enda kwogera ebya defense. Tomu gwe nja kusabula emimwa egyo. Nja kuyisaamu embi. Gwe tomanyiira mujja kunzijjako waya mwenna mbayiseemu siraapu. Tomusagalako ako ky'oyogera gwe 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 nja. Ogenda kunkola ki? Ogenda Toddamu kuba munne bw'otyo. Nja kukuba wabula gwe Keti Wama Keti Tomu olina Bunira. by'oyagala okuŋŋamba nga Agenda nva. kugamba biki? Ayagala Nonzala tuwe kunkuba. muwogo tuwole muwogo tugende era nja kukuba. Tomu nja kukuba. Nja kukuba nze ommanyi. Sylvia, naawe Nze ommanyi. munno muleke. Ah, sagala kamanyiiro. Sagala kuneekalizaamu. Gwe nawe genda vaana eno okeera ku midaala gyabwe. Tuwole muwogo yangu wanze sirina budde kyayi twamutabudde ali mu kuwola. Wabula muwogo wa leero Wange tomanyiira nina obudde kyayi twomulabye nti no bamutabudde dda. Muwogo wa leero si mulungi. Muwogo wa leero Si mulungi biki ono muwogo amyukiridde ng'ettungulu. Si toyagala kutuwola oba? Kugaye muwogo wa leero si mulungi. Sisala mukuwa lwa nsonga senga wajja kuyomba. Kwegamba yasinga okuyomba ku nsi kuno. Senga wange yasinga okuyomba ku kyalo kuno bw'ogambye oganye otuwola muwogo. Wabula Don Zera toli mwangu singa ng'akubeereddewo. Nkugambye muwogo muwutta. Omuwutta atta atta senga wange tasobola kulya muwutta. Ogambye nti senga akola ki? Nti yasinga okwewola ku kyalo. Yasinga okwewola ngenda bimugamba byonna byonna. Ati era nti senga Don Zera singa mbadde neese ssente tewandi mumpadde era kaŋŋende mugambe bulungi. Era twewoze kaŋŋende mbimugambe anti yasinga okuwogana ku kyalo kuno yasinga okuwogana kaŋŋende mugambe ogambye togenda gweyitawo naawe yanguwa yanguwa tonzigyako waya. Bankube. Era nja kukuba Tomu nja kukukuba tonsikambula yitawo. Nkukwata empola biki oyagala kuzungazunga na bulenzi ku kyalo kutuswaza kyonna. Tomu mpulidde siri akuwoninga okukuba wakola ki? Ate olaba Don Zera mwana gwe wiiki emu emabega. Oyo siri yasula ewa defense ng'enkuba etonnya mbube wa bbugumu. Siri yakola ki? Yasula ewa defense. Ebyogera. Maama. Ago ng'ompadde mapya. Yakola ki? Yasula ova njogedde byaki banne. Eno yonna balina okukitegeera nti siri yasula ewa defense. Mwana gwe togeza bajja kunkuba. Maama ng'ani agenda okukuba? Goza siri nina kye mutyamu. Sirina kye mutya yadde omulundi n'ogu. Ng'awo akimanyi. Takimanyi. Gano alina okugamanya. Tobyogera nze tondeetera bizibu. Nga ku lwaki? Talina ky'agenda kukola nze nja kumugamba nze nkubuulira. Kacyangamanyira leero nno. Yanguwa. Bene naawe yanguwa nze. Sooka olindeko. Kiki? Ye abaana be natumye muwogo abatakomawo kiki kyo ki bananjusa kyayi gano gante. Kabadde kayiseewo. Keti temunteeka mu mboozi z'abaavu. Kati wankubuuzaako Ate manya ki? emboozi z'olina okwogera nange. Nze totandika kunkweshoninga bya kisirusiru yitawo. Wa ah yanguwa. Olulembe lunaatera okukatta. Senga waffe talina lulembe naye ggwe nkulumya biki? Yanguwa. Muwogo aliwa? Senga owedda neesunga okutuuka ndukuwe. Era njagala nkubuulire mbadde simanyi nti ku kyalo kuno abantu bakoowa dda. Twesimbeko. Keti muwogo wange aliwa? Baganya okuwa. Ekyalo kyonna kyonna kiwuniikiridde kyonna Don Zera akuŋŋaanyizza ekyalo n'akigamba nga we yakukoowa weebola bizinensi yo ogiridde ogisudde atukooye kuno ku kyalo era n'agamba singa twali si ffe bagagga ba kuno nga twazimba singa yagenda dde wa LC ne batugoba. Don Zera awulira nga Nga ani ayogera ebyo Siri? Don Zera. Alimba senga. Nimba biki? Nimba biki? Siri sooka olinde. Sooka olindeko Siri. Don Zera anyimye muwogo. Aganye bizinensi yo giridde n'ogigira mbu era agenda genda agambeko n'abakyala b'omu kibiina. Agambye eki byogere nnyabo byogere byogere byagambye. Siri tasobola kulimba. Bannange Don Zera. Sirika. Ogenda kwogera ki? Owulidde ki ng'owedde olina Tomu? Owulidde ki? Lindako. Obwedde alina ani? Ate olwo sinnalukuwa. Tomu olulabye Kate. Kate amulabidde eri. Tomu ali eri, Kate ali eno. Mbatumye ogufumita ogunene bwe bamukaba namugamba mbadde tokulaba mbadde tokulaba ati wali mbwe eri senga yali yantuma mitala w'amayanja maama emitala w'amayanja wa gwe ate nimba ki naye Don Zera kyakoze kibi. Don Zera aganye okumpola muwogo. Ate kisinza okunuma naye ndiganye okuwola senga naye Don Zera n'atwogerera ebigambo n'ayita abantu bonna bonna ku kyalo maama nakaweesa ekintu kyakoze sola kyerabira kyazeemu Don Zera sisobola kukyerabira. Ayogedde ki ekisinza okukuluma? Ffe twaloga bulozi. Maama. Kamumutwalire amunywe. Don Zera. Don Zera. Mukwano ogambye muwogo yakola atya?